Kwina angoberera ku channel eno ono kabona manyiga jembe jeno nga bulijjo kabona w'omutonzi ndi nzalo ye kochi eno erakai kabona no naye musajja mulimi ondaba nalima ebinyeebwa biibino ebinyeebwa biibyo ekyo kye kikajjo ky'abalongo ekyolengera awo kiikyo binyeebwa biibyo gye bikkirira wansi eri waliwo omuddo guli guugugu omumuyita bigalo naye oyo yegogombe omwetango gwaffe gwe twogerako ndowooza ogulengera bulungi guugwawo weeguli tegubuzeewo wano waliwo akatuntunu akatuntunu kano okalabi akokoolaba ke katuntunu akatini akatuntunu akatini era okalaba kassaako obutuntunu buubuno kano omuntu alina akasagazimu abasiibwa wansi tukayenga ebikoola ne tukola ki ne twevumbayo eyo wansi mu abasiibwa wansi eyalwala akasagazi omwana atakula akantu ke kano abaana ab'obulenzi ng'akasolo kamusiiwa ogira okunya ebikoola bino n'omukamuliramu ettonde wali mu luseke luno lumanyo olumanyo lwaffe luulo lukula mpola mpola kati eno y'entula eno y'entula entula eno tuzze nga tujyogerako ensonga nneneko nenkugamba entula kyekimu ku birime eby'omuzizo eri Kabaka bulamu mu birime byonna byonna byasinga okuziza kyekino nti buli lwogezaako okukirya oba ogezaako okutwala obuyinza bwe okumwefaananyiriza kwegamba okutwala engule ye era okimanyi ye kyakola entula twagizuula nti yettulula amagezi keberayo ku kyano ya Kabona Maanyiga Jjembe ogenda kukola ki ogenda kusangayo nakugamba omwetango wadde wagusimba wadde gwemeza oguteerawo ssente nzize buzi ate onaga nti nze nzireesewo ziizo oziraba biibi ebinusu ku ebiri kuguno omwetango ndowooza ogulaba bulungi nange Maanyiga Jjembe nteekawo ne nnoga biibi n'ebinusu kiikyo kiikyo kiikiri kiikino tunoze eddagala eryo naye omuntu bw'ajja ssente zino n'azitwala tekiyina buzibu naye obuzibu nze azitaddewo okuziggyawo gogombe yoyo oyo ye gogombe mwe gwe muyita bigalo kino ng'olina amazzi g'ennyanja ge gakinaaba ebyalema byonna byonna leka ndeke kulondobereza tudde ku ntula entula eno gy'olaba yeeyo yokka ettulula amagezi entula ettulula amagezi ekintu ekigwa mu kkowe lino biriŋŋanya ebinyaanyanyaanyi oba katunkumu oba nnamato oba ntula ki mukwano gwange vva ku ntula okitegedde vva ku ntula n'olw'ensonga eyo gwe wenna angoberera ku YouTube channel eno mukwano gwange vva ku ntula mmwe abatalina mirimu nabalagirira olumanyo luno gwanoonya omulimu ayeetaaga okukola nakulaga olumanyo luuluno nakulaga omuddu ogugendamu nekugamba gugenda neki gugenda neegundi ono ani ono lulimi lumu ku mulimu noonyayo vidiyo eyogera ekyo ojja kumbuulira nkugambye ne Maanyiga Jjembe naye alima wadde ali mu malungu yekka naye era alima kitegedde bulungi entula yiiyo eno y'entula kiri ky'ekikajjo eky'abalongo ekyo ky'olengera kiikyawo ekikajjo ekiddugavu eky'abalongo kyekyo ontegedde bulungi kaakati muganda wange olwaleero tugenda kwogera ku nsonga y'ebirooto abantu muzze nga mufuna obubaka obw'enjawulo obubaka obw'enjawulo abantu muzze nga mufuna obubaka obw'enjawulo obubaka obwo bwe mufuna nga mubutwalira abantu babubavuunula mukwano gwange nnyongera okuddamu okukakasa nti bw'ofuna obubaka leka kuddamu kugaba bubaka bwo leka kuddamu kuta bubaka muganda wange vva ku bubaka obubaka bw'ofuna muto obubaka obutagabibwa kati ekyokulabirako tulina obubaka bwe tuyita nti bwajji
Muganda wange bw'oloota nga ku ggi lyonna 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 ekintu ekiyitibwa eggi, obwo obubaka bubusigaze ne bw'aba muganda wo, ne bw'aba mwana wo, ne bw'aba mukyala wo, ne bw'ali baani, tobuwanga muntu yenna obubaka obwogera ku ggi. Kubanga eggi lituddemu ebyama bingi nnyo bye sisobola kubasunirako. Era waliko mukwano gwange omwali ku kyana eno. Namuwaako ku ddagala eryo era oyo kwe lyakoma eryo temugenda ddikombako. Oyo emyoyo gwe gyalonda ne muwala we gyalonda abantu babiri, omwana ne nnyina. Okitegedde? Abo be baalifuna naye mmwe temusobola kulifuna. Nga bwe nali mbasuubizza nti nja kujja mbalage obuyinza obutudde mu bisosonkole byalyo. Kale nno munnange, ekyo kyama era sisobola kifulumiza muntu yenna okujjako abo ababiri abaalondebwa mu nsi yonna. Okujjako ggwe bw'oliba ofunye obubaka bwakyo, kola ng'ekyo kye bakulagidde naye tokwatanga bubaka. Kino nkikuyisizaawo ggwe wenna wenna agoberera olubereberye. Tokwatanga bubaka bwa ggi n'obuwa omuntu yenna. Era ebyo bye batwaza amagi, simanyi mugatwale, simanyi mugende mugabule emisota, mugende muga, ebyo byonna byonna bali mu kubanyika. Abo abawumba tuutu, nze ka mbayite n'abawumba tuutu abatategeera nsonga. Anti naloosa amagi, egenda ogabule simanyi nattimba, simanyi genda ogabule magobwe, simanyi. Mukwano gwange bakukubye ekigo ky'otalabanga, obubaka bw'amagi tobubuuliranga muntu yenna yenna. Oba kabona, oba nabbona, simanyi ba mulangira gundi, simanyi nze ndi gundi. Obubaka obukwatagana n'amagi bw'obufuna busirikire, wabula kola ekyo kyennyini nnyini bwo kye bukulambise. Towanga kirooto kirimu magi kukinnyonnyola muntu yenna. Oba muganda wo, oba mwana wo, oba bbaawo, oba mukyala wo, simanyi bajjajja b'abaana bwe muyita bajjajja bammwe, simanyi bwe muyita bassenkulu bammwe, tokikolanga mukwano gwange. Ntegerekese bulungi, tokikolanga, tokikolanga amagi. Obubaka oba n'amagi obwo oyina kufa nabwo. Oba gakugambye eki, oba gakugambye gagabula, oba gakugambye kukola butya, kubanga bulina okujja nga bwogera Oluganda. Ekirooto ekirimu amagi mukwano gwange, toddamu kwekwasa nti tewamanya, tokiwanga muntu yenna yenna kivvuunula. Wadde nga n'ebirooto ebirala byonna tetukkirizibwa kubivvuunulwa. Kubanga abo bennyininnyini bannannyini nsi balina okwevvuunulira. Naye obuzibu bwe mwakola, kasita ofuna ekirooto kyonna kyonna sipiidi. Kasita ogenda ku kikutukutu kyonna kyonna oba kya buwangwa, oba mwe mulowooza nti buli akoze kyano nti obuwangwa bunaabutegeera. Oba mwe mulowooza nti bano abayita lubale wammwe ku mitwe nti kye kitegeeza nti oyo ategeera olubereberye. Waliwo nno omu omukuku navugwenda bye. Kyokka abantu bamuwa n'ekitiibwa naye tabangako na kaalubaale n'akamu. Kyokka ensi gwe esinga okuvunnamira wano Uganda era gwe bawa ekitiibwa ekisukkulumira ddala, ntidde n'okutya emyoyo. Sijja kwogerako muganda wange kudibya, naye baaba be bakundazeeko bibadde bingi. Kati n'olw'ensonga eyo mukwano gwange, emyoyo mugenda ne mugamba mbu giba mu bubaka. Nze nali ndoota naye munnaye kaakati byendoota sikyabitegeera. Nze nali ndoota ate bwe nafumbirwa obubaka bwange ne bugenda. Nze nali ndoota ate bwe natandika okukuma eddagala ne bugenda. Ye obubaka ota obutalina kuteebwa, ofulumya ebyama byabwe. Kati bamala okulaba ng'olimponga byoya. Bo kye bakola olumala okuwa obubaka nga babukujja mu mutwe, olumala okuwa obubaka nga bakuwa obuziringitaye, nga bakuwa obubaka obwesulise, kubanga toli mukuumi wa byama. Eno ensi gy'olaba eyimiridde ku byama. Y'ensonga lwaki ngezaako kujjirayo emiddo gino mwe gye mulabanga egitaliiwo, nga mukyanoonya omuziŋŋaanyi, mukyanoonya entinda masaka. Kituufu egyo emiti gy'amaanyi naye tegisobola kwepankira ku guno omwetango. Guno gwokka gw'olaba, guno omwetango guno. Guno ono kavumbeeza mikutu ono gw'olaba. Akavuga nkandi kaakaawo kaako kaakalyawo. Akubulabe, gw'ogombe wuuno, bulabe nnyo, gano maanyi.
majega akuttako kitegeera. N'olw'ensonga eyo mukadde wange gwe wenna wenna ampuliriza. Kano ke tuyita akakulula. Ndowooza naawe okamanyi. Kano nno ke kakulula. Ewe nabanzize next time nja kubanga nkakuwaako omusomo. So n'olw'ensonga eyo mukwano gwange gwe wenna wenna afuna obubaka. N'otabutegeera sikyaloota byendoota sibitegeere obubaka bw'obuloota obwogera ogenda n'obuweereza abantu. Nza nti naloosa amagi naloosa abannange leero gwe ng'oyagala okukomerera enninga ayogera obubaka bw'amagi ogenda kuba ng'ogwa mu ttuluba ly'abali embizzi. Ogenda kuba ogwa mu ttuluba ly'abayita we battira embizzi, ojja kuba ogwa mu ttuluba ery'ababaaga embizzi, ery'abajyokya, ery'abajirya, ery'abajirunda oba abakutte ssente ezivuddemu gwe agenda okuwa omuntu yenna obubaka nga bulimu amagi. Mukwano gwange, obubaka obwo lwaki obubaka obumu tetububawa? Kubanga emyoyo gibamanyi nti singa bugwa mikono emikyamu muba mugenze kufukira ensi ekizibu. Kati y'ensonga lwaki nti ebimu bisigala nga byama kubanga emyoyo giba gitya obubaka obwo okugwa mu mikono emikyamu nti mugenda bukozesa bye mwagala kiringanga bwenkeera n'enkapicyalinga omuzinganyi wano. N'ogutali muzinganyi oli ajja genda afuna emirandira gyegindi egyamwogoba egy'omuyimba afumba akugambe nti guno muzinganyi gugenda kuwonya obulwadde bwa siriimu. Okitegeera y'ensonga lwaki tetwagukuba kifaananyi na video nga mugenda kufuuka ekizibu. Ntegeerekese bulungi, waliwo ayogedde ku nsonga y'ekitambo, bwe baamugamba waliwo ebitambo, simanyi ebiroge, simanyi ebiki. Tewali kintu kye bayita kitambo, nakugambawo bonna bonna babbi. Gwe gw'onaawulira nga gamba kitambo, kina nti kyaleetebwa mukazi ataalabikako. Olwakugaziyiza emboozi kubanga naawe omukazi oba tewamulaba. Bano abaliwo bonna bonna obadde obamanyi, abamu balokola, abamu basiraamu. Kakati alina okusima n'akuzza emabega n'agamba waliwo jjajja wammwe yafumbirwa mwe yajja nakyo. Ekitambo kino kya busezi. Baabalimba mbu Kabaka bulamu mbu bw'otamutegeera n'otamubikka mbu akutwala n'osera n'oli abantu n'oziikula emirambo. Okwo konna kutiisatiisa ebyo bitiisotiiso bya bano abaki. Kiringanga bw'ogamba mbu kaakati ozadde abalongo, kaakati balina okuba kusibira simanyi biki biki, ne bakwata emisota ne bakwata ebintuntu byabwe ne basiba. Abalongo abatonde bali abatonde be bafuga bano. Kasita bali abatonde obanga wabakolera emikolo gyabwe mu bulambulu okufunga emyoyo gyakulambika. Bano tebalina makulu, bano be muzadde kubanga muzadde mibiri ebyo bya bulya mmere. Naye abalina amakulu be bali ate be mutamanyi nnonoolezo zaabwe. Kati bino byonna byonna ebibakolwako ku nsi byonna bya bulya mmere. Simanyi muzina, simanyi mukunama, ne mugenda muwemula. Olaba mugoberera n'ennyimba obuyimba mbu bwe ndikutta ndikwata mulala akanyomonyomo, kwegamba mbu w'onyomera asula mu nju. Ezo ennyimba zayiyibwa balya mmere bannammwe. Naye n'osanga omuntu nga ye ne kale gy'agirina mu luyimba kubanga oluyimba lugamba bwe ndikutta ndikwata mulala bamweyana omulalu bamweyana mulukola bamweyana omulalu bamweyana mulukola. Kwegamba oli n'akugamba nti aa nalaba gundi asani Ndugga ng'asibye dreadlocks naye Ndugga toliimu. Ndugga toliimu ebya ddala. Kale mbu asibye dreadlocks kubanga bamulimba mbu bamweyana asibisa abantu enviiri, simanyi babobi oyini, simanyi ne babonga ne batambula nga bamenyeka. Ebyo byonna byonna bya bulya mmere bakwano bange. Kati gwe abadde abuuza ku nsonga y'ebitambo, tewali kintu kye bayita kitambo. Wabula abo bennyininnyini bannammwe be mugendamu be babagaziya obwongo asobole okubanga akukuŋŋaanyaamu akasente n'agamba ono Kabaka bulamu. Ate kati awo olina okumujja mu bwassemufu, olina okumuteeka mu bwasengalamidde, olina okumujja mu biddugavu ate omusse mu byeru. Kati awo aba akubanjiza mu kitambo, awo akubanja nga kinene ttaka, kinene kyawanga, kinene kitaka kya nnawansi, n'akubanja nga kinene zimbo, n'akubanja nga ekitigi. Kakati oyina okumujja simanyi mu bwasengalamidde ate omuteeke mu bwasse wamala. Naye mulina ennaku bantu bange. Wamafuna omulandira gwaffe guno, ndowooza kano najja nkasomeseeko olulala
akatengo tengo kasitanka kubudde kubaana abata abasiibwa obusolo nammwe abaakasagazi kati nja kujjanka kusomeseeko olulala ensonga main point ebadde ku maggi n'obutagaba bubaka bwammwe obubaka gye mukomye okubugaba gye bakomye okububajjako nga temukyaloota owoza sikyaloota owoza sikyaloota by'oloota obigaba kati ate ne muwaayo n'obubaka obutakkirizibwa omubaka w'amaggi ayayayaya tokikolanga waakiri oli akujjako ettaka n'akujjako ekibanja n'akujjako ebintu byo byonna byonna by'olina ku nsi naye tomuwanga bubaka buli mu maggi gonna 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 tokikolanga mukwano gwange bw'obanga ogoberera era ng'oyagala okutambulira ku libereberye ono kabona mmanyiga jjembe jeno kabona w'omutonzi mwattu ndi mutabani wanamayanja nze mutabani wa mugenyi nkwajjo zimbo wamala empango okuva mu Abyssinia kati gye muyita Ethiopia oyo nno mugenyi nkwajjo ye jajjaffe ensi yonna gwemanyi eyatuzimbira ebigo bya mugenyi naye wuli abakugamba ebigo bya mugenyi eyo ye mbuga enkulu ey'abacywezi Muleke kulimba nga bantu ngenda kujamba tematemere ensonga za mugenyi nkwajju kubanga oyo mwenva jajja wange owakenda jajjanga owakenda ayitibwa Nteeko yazaala abaana babiri omwana omukulu ye Mawuuno omwana second born yoyo mugenyi nkwajju zimbo wamala empango eyazimba ebigo ebya mugenyi wa Nentusi nazimba ebigo biri ebyebwera nazimba ebirala ebimanyiddwa mu Rwanda bye bayita ebirungu bya mugenyi yazimba ebituuti bine byekisowera ne nabunga okitegedde ebituuti bya mugenyi okitegedde amaka yagakubako wane bukalu mugomba yagakuba wane endoddo endoddo mugomba n'ebukalu wali ng'okuliraana wamala ennyanja ya wamala era oyo jajja wange yennyini mwenva sebyo byemweteekako ne mugenda mulamagane gye mutalina kulaga okitegedde eyo ennyanja gye bayita wamala ebbulwa mu jajjange second born wa jajja kwe tuva owaakenda okitegedde bulungi oyo mugenyi nkwajjo zimbo wamala empango ye yabulamu ennyanja eyo leke wamala nze kabona w'omutonzi munnabyafaayo ate atwala obudde bwe okwegayirira eri emyoyo omutonzi asobole okukyusiza ensi mbatumiddeko nnyo mwenna abatugoberera nenyongera okwebaza abanteekamu data Mchala provia, nkwebaza nnyo data gwompa okitegedde ne mchala wanda mwezirike wanda bambi nsima nnyo nsimira ddala naye mwenna abasobola okutuwa ku data oyo muweereze mpe data kubanga nange byembasakirira siri kimu data mumuteekeko ku ssimu ya mchala looyi ate by the way ekirala data oyo temuteekako sente enkalwa gula data owa kilakisi tuyina ze tuyita kilakisi bundles ziri ku Airtelo gula data kubanga batandikira ku 15 okwambuka yonna gy'oyagala osobola tuteerako data ow'omwezi mulamba ow'emitwalo etaano batuwa 20 oba GB 20 GB mumuweereze mu data so si mu sente teeka code data muntere code data simu enerere code data kubaka teno level kwendi si ya kukwata munsawo yange ngangula data bane ebintu byemba wanga bingi teeka code data ku simu ya loyi namugerwa loyi namugerwa gemanya gereta muteeke code data temuteeka ko sente enkalu gula data uwe nyini woli omusindike konga data naye data mumugulire mu Chillax kubanga oyabeera taggwako amugule ku Chillax bundles z'oba ogulako okitegedde essimu eya mukyala looyi eri 740 eri 0740 75 23 08 eri
0740 75 23 08. Loyi Namugerwa. Sako data toteekako sente. Toteekako sente za mpeke nti otaddeko mutwalo simanyi otaddeko ebiri. Nedda gugenda kooko gula buguzi data sindikako busindisi data. Data problem. Sigenda kugula data nga mbasa kirira bwenti mubeeremu mmwe. Gundi mubeeremu mweberere mu.